Kumukutu jika media mukwano gwange kwoli nkwaniriza nenkwebaza n'ejo jonna gyotusizaako engalo olunaku olwaleero wetwogerera bikyuseemukko era ebya fulufiga byayononese dda ono olutambi lukyuseemu era essaawa yonna wakukwatibwa kankuwe ku katambi k'omwogezi wa poliisi omwewulirireko naye nga nkusaba subscribe nga atanaba kusana watana likinga video eno gena maaso bwoti oberenga ogiraikinga. Fulufiga yakozesa bubi omutimbagano batukozesa omubi omutimbagano mu Uganda kati yebeera kozo omusango kati naye ekiseera ejja kutuuka naffe tuyite Fulufiga ajje yenyunyuleko omusango guno mukyala Nammere gyamuguddeko kiki kyayogera kubanga mukyala Nammere aleese obujulizi ng'alaga ngeri Fulufiga yamuvuma naye mu meeting adumira aba CID wano mu Kampala ejjabaddemu ne tiimu ya mukyala Nammere bakikiriziganya nti abantu bangi badde bagenda ku poliisi ezanjawulo nga bayingiza omusango ku Fulufiga. Kati twagala kukubiriza abantu mulanga anti buuliye wayingiza omusango oba Kira Road oba Katwe oba Namasuba oba wa ng'olina reference badde tusaba tutuukirire wano ku KMP headquarters ne reference eyo badde tulikola okunoonyereza nga twetaaga okuwuliriza sayidi zombi eya Fulufiga ne sayidi za mukyala Nammere. Kati leero mukyala Nammere yazze naye okutunyululako kikyamanyi babadde kusooka mu meeting katono nadumire ne CID commander wano mu Kampala metropolitan ne bewayamuko ne begayamuko kiki bateeka okukola nga bamaze ekyo ne bakkiriziganya kisooka nti mukyala Nammere agenda kuwandika statement bbiri. Statement esooka eri gye bamuvunanako omusango gya Fulufiga nga amaze okuwandika statement ye ajja kugulawo omusango ku Fulufiga naye agenda kuwandika statement nga complainant Fulufiga. Statement esooka yeganye bitu byonna Fulufiga yayogera yakubako Fulufiga yasindikako abantu kumukuba n'eddoboozi gye abantu gye bawulira lwaki onvuma eyo eddoboozi nkadde si ye nkadde si bya juzi. Kati statement eddako naye alumiriza Fulufiga kisooka Fulufiga okuma nnyo okuteekayo emisango gyange Fulufiga nvumidde ebbanga era munoonya mwetaaga poliisi nzize nnyambeko nange munoonya nze Fulufiga sina bwe nali musonyiddeko kubanga nvumidde ebbanga ddene omusango sigigalangawo. Yes. Kati bwe tumulaba tukuyite gwe mumulabira nze mwagala ku poliisi kubanga ebintu ebyange mbimalira mu mateeka era nsimuddanga musimuvumangako nze munnaye sina kirabo kye njagala bamateeka abakwatisa amateeka nze nekubira omulanga kubanga tubadde nga tuwabira Fulufiga naye nga poliisi tekola ki tefaayo ffe tubadde tumanyi nti ye ali above the law naye nsubira buli muntu ali above the law. Kati ensonga ki zezze ku poliisi ebya Nammere mbisanze busanzi naye nze nze nyina omusango gwange kijja kunnyambako kubanga mbadde mayinja musanga mbadde munoonyeza ebbanga nga sikola ki nga simulaba kyokujja ku CPS ndabe nga nekubira omulanga bwaba batuyise nti bamukwata bajja kulaga abantu ti nno Fulufiga okuvuma ki kirungi mu bantu.
Should we think full figure musukulu mumumwe because avuma abantu ne police abera teri amukwate kato wafuka makaka twachite bamukwate full figure ye muntu asoko kuvuma ayina toka nasoka ku police nga bamanyi ntinno ye yafuye kitula kiddukiro cha kulwanyisa ate bwamana natekayo ayinza kubanga chendaba ayinza kubateka yakamome sina bukakafuna ye kuchendaba kumukutu Jika Media kwokyali webuzibidde olunaku olwaleero nga social media yonna egamba nammere jju nga buli omu agamba kimu nammere jju era nga bagamba nammere mu butuufu mbo asaana bwa pulezidenti kubanga ku kye yabakolera ne kyabakoledde mu butuufu ku ba social media in-laws bo bagamba nti basiima busiimi embeera yo wetwogerera essaawa eno ku saidi ya full figure yandibanga mwanatu ate yeeyongedde kubeera nga ebijja oluvannyuma lw'obutambi bw'emuzinga mulaba obwasookera ddala okubeera nti full figure g'amazima yakubibwa bw'amala okukubibwa bw'atyo n'agenda ku poliisi n'aggula emisango ku mukyala Nammere era we yamala okumuggulako emisango abantu bangi bali basuubira okubeera nti Nammere ono akwatibwa avunaanibwe olw'okubibwa kwa full figure wabula Nammere teyakwatibwa naye ate nga poliisi evaayo egamba emunoonya poliisi nevaayo netegeeza bakyakola kuno okunoonyereza era ne full figure n'avaayo n'ateeka miliyoni 2 ku muntu yenna amuleetera Nammere full figure yavaayo n'ateekawo miliyoni 2 ku muntu yenna amuleetera Nammere naye olunaku olwaleero omukyala Justin Nammere yesterday n'agenda ku CPS abuuze ddala kituufu munoonya era mwagala kunkwata wabula onono bamugyeko bujja statement era bw'atyo n'ayolekera nadda ewuwe naye nga tanaba kwolekera kudda wuwe amazima go aguddewo emisango ku mukyala Jennifer full figure era awo wennyini bantu bangi bazze ne baggulera emisango ku mukyala full figure mubazze mwe muli Catherine Kusaasira mwe mujjidde Alien Skin mwe mujjidde Abitex mwe mujjidde n'omukyala Nalongo Kitone abo bonna bazze ne baggula emisango ku mukyala Jennifer full figure misango gyaki misango gya kubeera nti full figure yabavuma kwe kubeera nti full figure yabavuma banono bagenze maaso ne bategeeza nti full figure sigwe mulundi ogusoso kubeera nga bamuwaabira wabula mbu bazzenga bamuwaabira naye nga bikomekkereza bwe bityo kwegamba ng'oli takwatwako ne ku luno mbu bagasse amaanyi era bavuddeyo balabe oba we beegatta still full figure asobola okubalemerera balabe oba we beegatta basobola okubaako ne kye bakola full figure n'abeera ng'akwatibwa ne ggwe ng'omulabi nkusaba ogende mu comment section obeere nga otuwa endowooza yo olowooza ku mulundi guno full figure anaakwatibwa oba ne ku luno bano bamala budde boonona biseera tuwe endowooza yo buterevu wansawo mu comment section emisango gibaddenga mingi okusinziira ku mwogezi wa poliisi ategeezezza nti full figure abadde bamuggulangako emisango ku police stations ez'enjawulo kakati naye ndowooza ng'abantu abamuggulako emisango tebagendeyo gifollowinga sinakindi full figure munene nnyo emisango egyo bulijjo gibulira awo kakati ku luno gwe ng'omulabi olowooza full figure ono anaakwatibwa oba bano abeesitudde olunaku olwaleero bamaze biseera byabwe genda mu comment section obeere nga otuteeramu endowooza yo butereevu kakati nno n'abamu ku bawagizi ba full figure ku social media omwo bali mu comment section bayomba nga bagamba tewali muntu yenna full figure gwavuma nga ye tamuvumangako kwegamba abantu bonna full figure baatabukira ne baavuma nti nabo baba basoose kumuvuma
ate Full-Figure nga bwe mumanyi tinaye tanyigibwa mu ttooke kakati bwe bamala okubeera nga bamuvuma naye nga abayisaamu eggaali ate ye mumumanyi goyinza omuvuma ng'obikkirirako naye ye tabikkirirako aba agenda kuvuma akusse wali kwegamba mbufunze nti basooka kumuyiikiriza n'akomekereza nga naye akoze eki nga naye abavumye eyo nno yembeera nga bweri ku sayidi zeeyo katulinde tulabe wa ate bino gye bigenda okubeera nga biggwera naye nga nkusaba ogende mu comment section obeere nga ompa endowooza yo ku mulamwa gwa leero gwe bw'otunulatunulamu olowooza amaanyi ge batadde ku Full-Figure olunaku olwaleero ku misango gye baggudde ku Full-Figure olunaku olwaleero anaakwatibwa oba bamaze budde tuwe endowooza yo wansi awo mu comment section kale munzikirize mberekereze akuume atakuumira mpeera mweraba